Wangi mukwano. Ngozze nansawo yokka, obwedda mmanyi oli mu kutegeka bintu, ojja wano oleeta bintu byonna. Aa, era kyova ndudde luddeyokko. Nyina gwe ŋŋambye andeetereko ku bintu, kati mbadde nyina sooka omunoonya mmale mmufuna, naye biri mu kujja. Ye mukwano. Omanyi mbadde wano ne ndowoozaamu nti tubadde tusula babiri. Ku luno tugenda kwawula ebisenge kubanga luli obadde mugenyi, kati ojjidde ddala. Kitegeera buli muntu yeetaaga privacy. Kati ekyo ekisenge ekiriraanye ekyange ky'ogenda okulongoosa mw'oba odda. Tekirina buzibu, naye okusinziira ku bintu bye nnyina bingiko, binaasobola okujja mu luumu emu? Tojja binyigiriza, bijja kujaamu. Ebyetaaga okufikisingako eno nga si bya mu kisenge nnyo, tujja kugenda tubigattagatta tufune we tubiteeka osobole okujaamu. Ok, tewali buzibu. Mpozzi n'ekirala Lolata, njagala okuuma ekitiibwa ky'amaka gano. Tekirina buzibu, ate ngenda kukimalawo nti. Era ola ebintu by'okutambulatambula si birungi. Naye era nze ntambula ngenda ku mulimu ne nkomawo ewaka. Omanyi amaka gano maka ga buvunaanyizibwa. Ekyo kituufu era ngalaba. Era mbadde ngezezzaako nnyo okugakuumira mu eyo layini. Kati ggwe bw'oba ozze naawe mbadde njagala okola ekintu kye kimu. Abanywi b'omwenge munywa n'okusulayo ne mukola ki? Ne musulayo. Saagala batandike otwogerako nti muwala wa Ssemakula ayingira 8, ayingira bukya. Aa, nze sibikola mukulu wo. Si bwe kiri, ekyokuba nga nnywamu tekitegeeza nti ngenda genda nsula eyo nnywe engwe ku makubo. Bwe njagala okunywamu ngulayo akacupa ne nkaleeta ne nkanywera wano. Ekirala saagala nkulunde nga mukulu wo, kubanga Robert ye waakulunda bulunzi, mukuuma nga mwana muto. Okiwulira? Ye akeera ku makya n'agenda. Robert tozunga ku makya. Robert anywa omwenge n'agwetoolooza ekyalo kyonna. Akeera bukeezi n'atambula n'ebitalina makulu. Nze sijja ttuukawo awo. Wamma Joan, nina kye mbadde njagala okukubuuza. Kiki? Nafuuka ddi wammaawo? Tewaŋŋamba twawule? Maama, newe tuba twayawukana, kyogamba mbaako ne kye njagala okukubuuza, sizze mu bubi. Gwe waŋŋamba twawule, nze nakwesonyiwa. Maama, n'okwogera nange wekkama bwekkami. Mbuuza ate bw'ozze kumbuuza kiki? Wamma bituufu ebyababa Agi nti Alayika yazzeeyo ebweru? Simanyi. Ani abigambye ggwe? Si ggwe yabyogera. Anti nkubuuza ani abigambye, abigambire ddala. Waŋŋamba nze ndi mukomba bokisi, gwe mwana wa wano. Gwe bw'otabimanyidde nze ate nnaabijjako. Era oli mukomba bokisi, naye oteekeddwa okuba nga obimanyi. Nze sirina kye mbimanyiiko. Naye nno Joan oyogera bubi. Eyo njogera yo sigyagadde. Wayiga okweraga, wayiga okwematira. Ate kkoze eki? Nze nkugambye simanyi. Tomanyi ng'ate gwe yabyogera, Mula nze yaŋŋambye gwe yamugamba biki? Wampulidde nga mmugamba nze sirina kye mmanyi. Joan nno naawe weewussa. Waŋŋamba twawule, tobaako ky'ombuuza, sibimanyi na bimanya by'ombuuzaako. Kati onoŋŋamba oba toŋŋamba? Sigenda kugamba kuba simanyi. Joan oganye okuŋŋamba? Tannagamba bye simanyi. Kale Joan, oba oganye okuŋŋamba fine. Fine, toŋŋamba bireke. Naye nange olituuka olunaku ng'olina wonneetaagira Joan. Nange nkwematirireko nga bw'okoze. Kale, anti oganye okuŋŋamba. Nange ojja tuuka wonneetaagira nange ŋŋaane neewulire. Kale, kale, kale ngenda kukugamba, naye nkugamba nange saagala oddemu kunneeyisizaako bubi ebyo by'omboggolera boggolera. Maama, kati ogenda kuŋŋamba ontaddeko akakwakkulizo? Kankakuteekeko kuba naawe obinteekako. Kale, mbuulira. Kale nali mmanju mu ttooyi. Ye nga anti ali ku ssimu. Naye nga ye tamanyi nti mmuwulire oba mwendi mu ttooyi. Ng'alina gw'ayogera naye amugamba ebya visa, passport, simanya ku Uganda ye mutamye nga simanyi mu nnaku ntono ayagala kusimbula kudda. Kale byonna nga biraga alabika addayo ebweru. Abe nga agenze Uganda yamutamatama dda. Nze bye nawulira. Kitegeeza wali omulumika. Ate nali mulumika, nze nali ku byange nga naye ali ku ssimu ye. Naye Joan, by'oyogera obirinako obukakafu oba osabuka busabusi? Ate kuba okuyise kusabuka, wazze kunvuma. Bannange. Si kusabuka. Oyinza okuba by'oŋŋamba omala oteekawo bigambo bikakasa. Sibirinaako bukakafu, naye nze yawulira okusinziira ku bye nawulira era kiraga alabika yagenda gw'omulabawo. Joan, babanga muzibu. N'agenda n'akwata ekkubo n'agenda nga talina kyannyeze, nga talina kyaŋŋambye nti oba agenda. Kale mmwe ne waatandibagambye naye yandigambyeko nze muganda we. Mwali temwayawula. Maama nawe tuba twayawula oli muganda wange. Abooluganda bita. Babanga muzibu. Anyway, kasita oŋŋambye naye naawe tobikakasa. Anyway, kale kasita oŋŋambye weebale kuŋŋamba. Naye era nga bwe tuli baana bawala nga tekyenkana tulinga abali myaka gye gimu. Oyagala kutandika kunfuga nga ssenga bwe yanfuganga? Si tekiri kufuga. Naye nkulaga kituufu. Mpozzi n'ekirala, ebintu by'abasajja ebyo si birungi. N'okyusa ono, n'okyusa oli, n'obeera n'ono, luli ne bakusanga n'owa bbulaaka, leero bakusanze na mweru. Si birungi Loola. Obulwadde gye buli. Naye muganda wange ebintu by'abasajja nze sibiriimu nnyo. Olaba nava ewa Ssengera ne nzirira gwe nazaalamu mwana. Kitegeeza siridiringira nnyo nnyo mu bintu by'abasajja bangi. Ate awo oba ojja kunkolera. Sibiriimu nnyo. Ofuna omuntu ng'abuvunaanyizibwa. Nze tontya, ndi muganda wo ate ndi mukazi. Oŋŋambako. Nja kugamba. Emulamu. Lekayo mulamu. Nvuddeyo mukwano. Osiibye otya? Nsiibye bulungi. Nsiibye atya Mmola? Ndi bulungi. Mulamu mbadde nsaba ku ssente za mmere. Loola ekyo kikoleko. Anti kati naawe ofuuse waawaka. Omukyala muwe ssente z'emmere. Naye muganda wange nkunnyonnyodde. Sirinaamu ssente nzirekedde wa mmotoka. Kansuubire nti ozirekedde aleeta bintu. Tonfuula ng'ono mukulu wo Robert by'akola wano. Mulamu. N'ono mulamu wo. Okiwulira? Totyanga okumugamba ekintu kyonna bwe kiba tekiriiwo kati ng'omunnyo, sukaali, sabbuuni, oba wendi oba siriiwo. Kale Mmola nja mmusabanga. Nze sirina buzibu, nja kukuwanga ojja n'oŋŋamba kino oba kiri, nze nja kukuwa sirina buzibu. Kati mulamu, weetaaga ssente mmeka ez'okukozesa? Mulaba mpeeyo akakaaga. Ogenda fumba biki ebyo ebyakakaaga? Ndafumba kawunga ne mukene. Okusinziira ku ssente z'osaba onsabanga. Kwata genda oyiyize ku ezo. Naye kakawunga. Kale. Oyo mukyala wange. Naye ggwe. Kyovula ekyo ekiwala nkyagala kirina empisa. N'okufumba jjafumba nnyo 15 oyinza osaba omuntu oba akakaaga ofumbe. Bwetyo bwe tubeerawo nno wano. Bambi nze kinsanyusa. Era akawunga n'emukene. Owaayo ono. Pulosi. Toveeyo mu kisenge. Gwe okolako by'okolako tebiggwa. Tugenda kusiiba wano waka. Abakazi mwekunya. Obudde bugenze oli mu kwekunya tova mu kisenge kiki? Maliriza. Kati ebyo biki by'oyambadde? Ngoye sinyumye. Ate onyumye ki? Omanyi gye tulaga? Wangambye tugenda wa muganda. Kano oyambala bw'otyo. Ngoye zibadde ki? Nsinza kutambula mukunga oyambadde empale nga nange nyambadde empale. Fufe mbyali gwe bagenda okuyita omusajja. Ndeka naawe ky'ogamba bali mu kkubo bazibe tebaawula musajja na mukazi. Oli musajja ndi mukazi era baba bakiraba. Tolinayo olugoye lulala oba sikaati oba gundi ekiteeteeyi. Ky'ogamba wano sinyumye. Ndeka naawe tugende obudde buyise. Maama oba tosobola kukyusa ngoye. Nze sigenda kutambula naawe bw'otyo. Ate oze omanyi. Nze bye tebinnyumira. Kangende wa muganda wange oyambadde empale. Ebyo ebintu nze binswaza. Empale kibi okuzambala. Nanti nze sizaagala. Ebyo ebintu byammwe mwambala abakazi simanya biki, simanya mulembe. Nze ogwo omulembe gwe gutyo sigwagala. Naye naawe kizza ocunya nnyo. Kati ate nzire mu kugolola engoye endala. Kyotegeeza ogenda kundeka? Ngenda kukuleka, sisobola kutambula naawe bw'otyo. Kati omanyi obudde bwe ngenda otwala ate nga ngolola olugoye? Ate budde ki? Tolinayo ngoye ngolole? Tewali. Jodo nayozezza nakooye, nsaagolodde. Oŋŋamba amasannyalaze gaggwako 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 ng'okola ki? Manyi manyi ng'ogolola ngoye zo kwetegeka. Bannange olina olukuunya naawe. Ate lukuunya ki? Kati buzibu kiyinza okwambala empale n'entambula. Eri gomesi gye lwagenderamu okukyala togirina. Lindako. Nze nnyambala egomesi. Yamba gomesi kubanga tugenda kukyalira muganda wange. Tugenda nga bagenyi wa muganda wo oba waliyo omukolo ogututwalayo? Tugenda kukyala bukyazi. Ewa muganda wo? Si wa ssezaala wange taata wo. Tugenda wa muganda wo. Gy'oyagala nnyambalire gomesi tekisoboka. Kale nawe sigenda kutambula nawe ng'oyambadde bw'otyo. Tekirina buzibu genda. Bagambe mbatumidde. Kale. Sirina gye ndagana. Naye nga gwe osazizaamu olugendo. Sikulinako buzibu genda. Wankwana empale sizambala. Nanti nkukwana ozambala naye kati nja kukukyusa. Otandike okwambala ebiteeteeyi, sikaati oba gomesi. Nga lwaki onkyusa nga ne gye mutambulira yonna gye muyita era abakazi bambala empale? Bannaye tomalaako mirembe naawe. Ate okumalako mirembe ki? Wano ali musajja. Gwe musajja naye era ndi mukazi. Amaka gakola babiri, toncunya nnyo. Sigenda kugenda naawe nga nnyambadde gomesi. Oba owulira toyagala tambula nange nga nnyambadde bwe nti, tambula ogende. Ka ŋŋende. Olaba amasala gakusubye? Ate tofaayo n'eyange gindiire. Emmere yabadde yaffe babiri. Genda. N'oba toyambadde nga bwe njagala, nkulese. Genda n'eyange ogindiire, okute. Nze ŋŋenze. Nabo oba enkya toolye. Ennyambala yombi yekulemesezza amasala. Genda, bandabire bagaye mbatumidde. Kyokka obwedda ndi eri neetegeka ne gulyoka gumpa kusambu simanyanga yanguwa nga tegugenda kugenda nange. Mwana, amazima amatuufu mwana simanyi ngeri gye nnyinza kutandikamu. Okitegeera? Obizzeemu era bye walimu luli. Kale siganya kale mwana wabaddewo byabaddewo naye nga mwana mbadde nina kye njagala okukulira mutaano wange. Mbadde nina kye njagala okukuliramu si mu bubi taano wange kuba lwa nsonga. Amazima amatuufu mwana mpulira kinnuma. Kinnuma mulataano wange naye nga mpulira mba njagala kikufulumiza nkikubulire naye nga mpulira erudda saagala. Kati oyagala kuŋŋamba biki? Omwana kale mbaze bazeemu. Mwana nsonga yono sekise. Ya, nsonga yono sekise mwana. Sekise mwana ali wanted. Sekise popi mwana emunoonye embwasi ze zimunoonya. Ya, mwana si mu bubi todduka ntaano wange. Okumanya mwana si mwana saagadde kigamba mwana ng'obudde bugenze okitegeera. Kiki yakola ki? Amazima amatuufu laba sekise ono. Amazima amatuufu mwana yakola mwana amanyanga okitegeera. Sekise mwana balina gwe bagenda ne bakubako eyo obusente okitegeera. Balina gwe basuluba mamawuko katini kati sekise mwana popi emunoonya y'omu ku bakuba ssente. Yakola amanyanga ayagala kusuula mu mbi. Naye nakibazebazeemu nga ndaba mwana obusajja buyinza okusalako wano n'eggaali okitegeera. Obusajja ne bujja ne butunya wano eno naye ne ŋŋamba aa mwana ne kinnumiriza ne ŋŋamba akandiire mwana lasita ki ekitambula mu maaso okitegeera. Naye mwana Chicken Ghetto bulijjo nkugamba mwana kati ebyo bye biki? Mpola nti ng'olwedda bamunoonya. Ebyaddala go ge mazima poliisi emunoonya. Wabula mwana nkubuulire nedda mwana Chicken Ghetto mwana nakugamba weegendereze mwana kati akola ki wano? Jasi ate era yabindiramu ne ŋŋamba ajja bikuliramu edda lwakuba mwana mbadde ndudde. Nze mwana kigiringana popi. Olaba mwana we bagenda okunteekako obunyogoga. Kyo kituufu tolimbye ttaano wange naye jasikale obimanye naawe ositegeera. Abasekise tuba tulina bazimbiramu kati gwogenza olaba nze kisikeni geto waabwe nsobola okufuna sekisanyirira ng'oyo yenna mwana alinga omunya ositegeera. Gwe mwana okyoyina okumanya nti oyo omuwala taliwo wano ku lulwo yeewogomyewo bwewogomi. Aa kati kankugambe kino bwe baba bakuba ssente lwaki takwata amagye ago ne yeesikamu? Nze nkigaanyi tajja kubeerawo. Nandutu. Kulikayo. Kale. Naye maama oluddeyo bulala. Ogyebale. Kale. Naawe kulikayo. Nvuddeyo. Oli mu kulongoosa. Ebyange naawe obimanyi. Mbeera mu kulongoosa naye ng'oluddeyo nnyo. Webale kulongoosa. Kale munnaaye ngezezzaako naye maama oluddeyo. Emmere yo gireese eri mu ffumbiro. Ki kibuzibu kyate? Akatale ka osanze kaggale. Akatale kaggule Nandutu, akatale kaggule. Ebintu bya bbeeyi. Ebintu si bya bbeeyi. Akatale we kabanga kaggule nga n'emmere gyeri lwaki toleese emmere eyakututte? Nandutu nkusaba busabi tonkuba. Omanyi Nandutu nyinza obbigamba n'otandika okunkuba empi kati nkaneetonde nga bukyali. Oleme kunkuba. Kati ky'ogamba nze ndiwo okkuba buli ssaawa. Oyinza okuntimpula n'ompisaamu empi. Nandutu ssente nzisudde oba nzisudde wa? Nange sitegedde naye ng'amazima ssente nzisudde. Kapiito. Ssente ozisudde? Ssente nzisudde oba zinguddeko wa? Gwe Kapiito gwe mmanyi okusuula ssente gwe. Kapiito osudde ssente mmeka? Oba gibadde mu mitwalo nga 5 4 bwe zitaawo. Bwe zitaawo ze nsudde. Tekisoboka oba tewazitutte. Oyinza okuba wazireseeyo ku dining. Nedda maama, ssente nga bwe wazimpadde bwe nagenze nazo. Kati gwe ludda awo osembye okulaba ng'oziyina. Nzijukira nkyamyeko ku dduuka ne ngula akanaanansi n'ekitumbuuwa. Weewo ensembye ekituufu. Oba tebakuddiza balansi. Nedda Nandutu, nzijukira bulungi nnyo omukazi balansi amunzirizza. Balansi yamunziriza naye obuzibu oba nzitaddebwa awo simanyi. Kapiito z'oguzeeko ebitumbuuwa. Gw'obadde oyagala ntambule ng'enjala ennuma nga sirina kintu kyonna kye mugunyeza mu kkubo. Era mbadde nnina otambula nga neegaayagaayaako kwe kukyama ku dduuka nguleyo ekyokulya. Kati n'omuwulira. Oba mutaddewa oba wa simanyi. Kapiito nkumanyi ogabanguza nnyo buli ssaawa n'ogenda ng'ogaba bakuwaane. Kati oteekwa okuba olina gw'owadde ssente ezo. Ozigabye. Nedda Nandutu newankubadde ngaba Nandutu naye ku luno nedda kuba we mbadde ndowoolezza ekyokugaba nenkuttekutte kuba mbadde nnina omukyala gwe njagala okuwaako 2,000 nga ssente nziraba nga ssente siziraba. Ssente zibuze Nandutu. Ngavawo nga nina bubadde ki? Omanyi ebbanga lye mmaze mwana nga neetaaga sekise mu bulamu bwange. Obadde ki? Neetaaga sekise oyo okumanya mwetaaga sekise ekisooka wakabi mu totala naawe omulabo sitegeera. Oli mu Amerika. Weeberere mu bboyi. Era nze kye njagala okutegeeza oba awulira oba tawulira tajja kubeerawo wano. Mpola, mpola mulo. Ate kati kiki? Saagala mwana kubeera mu miwunyo. Mwana saagala bagambe nti ate lasita serebu. Ate kakati mwana be babeera n'abali abantu abatujju. Kyoyogerako nkitegeera nange. Oli mwana sekisa siganyeka si mutujju ositegeera. Just alina amanyanga ge yakolamu ne bagenda ne bakuba obusente bwa muzeeyi ositegeera. Yakuba ssente lwaki takwata ssente ezo ne yeesikamu? Mwana bamu naawe. Tugambye ebya ssente gwe tobimanyi gwe nga kizza wano yakuwa amagya mwana tokyagalina. Anti kati ky'oba omanya nti kati Popi bw'eba ejja wano ng'emunoonya ngenda kukwata nkuweeyo bboyi wange. Mpula ati mwana sekise Sirina kyenjagala kumanya boyi, kati kyenjagala otegeere okunteekako obunyogoga mwana, nsule kaseminti ndeka akafaliso kange boyi ntayi. Kati oyagala nkola kakuba success obulamu gubo, naye nga ye nali namugamba ajasimbu tulina connections mwana mu bantu abamu aba gavumenti, okitegeera? Naye nga amazima amatuufu mbadde njagala kale tumubeereremuuko, okitegeera? Teryagamba. Okay, kati ekyokubeera ttaano sikiganye, naye senga baba bamunoonya ne bamusanga wano, kyekiddako? Amazima amatuufu fonna batutwaliramu. Boyi wange, wasiimuuka, kuba senga tewasiimuuka bwentyo bwe nakugamba ku kiri ekikazi ekyali eky'omwana eky'olubuto. Sekisa nti anyirira sola muguba. Mwana, nze sikkiriziganyiza nabyo. Kyoba omanya nze wendi ngenda kubatunuulira butunuulizi boyi. Naye nga amazima amatuufu ye sekise talina gyalaga, lwansonga sekise mwana andimu, okitegeera? Andimu nange mulimu. Kati mba njagala amazima amatuufu nga okitegeera nga obimanyi naawe. Anti otandise kati izelo. Nze kamberewo nga kawaida, bwe baba bakunoonya mulo ngenda kutsukuma. Mwana, toli kido wange. Nze nkubuulira amazima, toli kido wange. Gwe Pabulo, bulijjo manyi oli kido wange, kitubeererewo sekisi. Izelo, nze nkitadde. Nakati kati gwe mwana nkuyita ntya muno? Nkuyita ntya? Kyoba omanya kyekyo sikkiriziganyiza nakyo. Bwe bajja ne bakunoonya mwana, bwe baba bamunoonya wano, gwe gwempaayo esibirimu. Era kwe kudda mpola mpola nkunnyonnyole era era nanduutu neetonda nga bukyali tondeetako obusungu. Sisobola kikkiriza, Kapiito, gwe gwe mmanyi osuula essente ggwe. Ate nze siri muntu maama? Nange ndi muntu, nina omusaayi. Tekisoboka, Kapiito, kasa tolina ssente. Sirina ssente nanduutu, oba sente nzisudde nze? Aa, nkyogamba nanduutu nsobola okwebba olwedde sente za manya sente zaffe, si zange, zaffe, ate nzibbe? Sente zigudde bugwa. Kapiito, situka ndaba oba ddala tolina ssente. Nanduutu. Situka. Nanduutu, oyagala kunjaza? Aa, njagala kakasa oba ddala tolinamu yadde 100, ozisudde. Naye bannange, nanduutu, kwegamba maama nfuuse mubbi mu maka gange. Kapiito yebba, njogeddwa bannange. Maama, nakutte sente zange nenzibba. Sente ezange nzizire nzibeereko nzibbe? Aha. Era kati onaatandika nakunkubira ndulu mbu Kapiito wuno yebbye sente ze. Ne Kapiito mmanyiddwa. Sebo, onjaze olwa sente zange. Ne Kino ki? Mwana tuzezo, ndowooza bwe bazimpadde nzitadde mu nsawo nga sitegedde. Nze nkumanyi gyemize egyo. Kati obadde olokompoka biki? Mbadde nkukebera ng'oyomba, kati obadde oyombera ki? Ekibi ekkooti eno ensawo zeerina bateekako agasawo ganene nnyo, ate nno nga noonyeza ssente nzifeffesse buli wamu, naye nga mbadde nzijukira bulungi nnyo nti omukyala akoze eki azinziriza. Kati ndowooza omukazi bw'azimpadde wali omanyi mbadde ndakaasidde nekuba ndowooza olumpadde akananansi n'ekitunguwa ndidde buli. Kati oba okitegeeza lwaki obadde oyogera ebingi? Naye naawe nanduutu, sirikako naakuvumyeko. Nanduutu, nze nkugambe bugambi sente zigutte, kyekyo kyokka naakuvumye. Era onoonya w'otimpulira. Nanduutu, omanyi gwe toggwako bintu byakutimpula banno. Kale mpa ngende ngula emmere. Shia, sisobola nazikuwa, anti tewayagadde gireeta. Ngenda kgenda ngyegulire. Olaba osobodde ozigulako by'oyagala, ate nzikwongere ogende ozigabule nga zizino ziyise mu mannyo ga mpisi. Teri kwata ekkubo, genda okole, ngenda kgenda mbyegulire. Ekitegeeza nze ndowooza ne bwe ŋŋenda nendaba kantu. Genda oba ogenda, ate nakukolera kindaba byeyo byewasigaliza, ate okyayagala okukola. Ne bwogenda todda yadde n'ekikumi. Ate toyomba. TV yange, kaŋŋende ndabe cartoon olunaku lulamba, kaŋŋende ndabe cartoon, ate ngume ŋŋende nsimanya ŋŋende nkole nga cartoon waali. Kwekyolaba kijja. Oba kabaaki? Konna keesiriwaza obwongo bulowooza katundu.